Nange tuba tuli awo olunaku olw'eggulo nga taata wa Rihanna tasonga mu ggwanga erya Uganda nga tali mu Pearl of Africa. Amanya eddoboozi bamutemu SMX representing straight out SMX Media. Ono ko SMX Media twebaza nnyo ba SMX Media subscribers bannange mwebale nnyo mwebalire ddala nawe tanaba kubeera ng'osubscribinga kankusaba osubscribinga ono ko SMX Media tojja kubeera ng'omissinga updates. Ekisooka stories zaffe tuzikonvertinga ne zibeera nga ziwewuka datawo aleme kubeera ng'agenda mungi. So gwe wenna awulira nti wandyagadde okulaba stories oba nga zino nga zikunyumira ku YouTube naye ate nga weeraliikira datawo obutagenda gwe subscribinga ono ko SMX Media ebisigadde obindekere. Tutegeeza n'abantu bonna bawulira nti bandyagadde okubeera nga balanga ne SMX Media ng'onna products z'otunda onna services z'oproviding onna company gy'oyagala okubeera ng'olanga. Yes, oli welcome wano ku SMX Media osobola okubaako enamba gy'olaba eri ku screen tujja sobola okubeera nga tukwatagana tulabe engeri ki gye tuyinza okubeera nga tupushingamu brand yo product yo services z'oproviding eri bannayuganda. Mbadde nkyakutegeeza ku taata wa Rihanna abasinga nno babadde batandise okubeera nga bawuddiisa bannayuganda munera Rihanna yazze ne taatawo okubeera nga bawummulamuko wanene mu ggwanga erya Uganda. Of which nakyo si kibi kisoboka kubanga abantu bangi nnyo baze wanene mu ggwanga erya Uganda. Uganda is the Pearl of Africa. So taata wa Rihanna kyayika yagenza okulaba banga Christmas eneenyumira eno bagenda beerawo paka Christmas simanyi. Kati omuntu ng'ono g'amazima kati ono aliwo okubeera nga alya ssente ku spendinga ssente. Rihanna y'omu ku bayimbi abakyasinze obugagga oba abalinawo ku ssente mu ggwanga erya America. Wadde nga tebamuzaala mu ggwanga lya America naye y'omu ku bakoze ssente y'omu ku mannya ag'abayimbi oba ba entertainer agakyasinze okubeera nga gatutumuka mu ggwanga erya Uganda. Tiwooyogera erinnya Rihanna oli ayinza n'okulemerera okuwaayo ennyimba 2 oba 3 eza Rihanna naye ng'erinnya alimanyi. Oli ayinza olemerera okuwaayo ennyimba 3 oba 4 eza Chris Brown naye ng'erinnya alimanyi ye muyimbi ky'omulala. Oli ayinza olemerera okuwaayo ennyimba nga 5 eza Celine Dion naye ng'omuyimbi amumanyi. Ani omulala omuyimbi ddala nga ye erinnya lye lisoundinga naye besides okubeera nti erinnya lisoundinga ngambe no mu Africa kwanga eri mu America bo balina engeri gye bafollowingamu life zaabwe oba lifestyle zaabwe nga ffe obwe tufollowing ez'abannayuganda ba celebrity baffe wano mu ggwanga erya Uganda tinga tubamanyi nnyo. Kati banene ba Rihanna tukoma mmanya oluusi ku linnya Rihanna mbu gyali muyimbi mu America bw'oba Rihanna akola kino na kino oba ng'afulumizaayo akayimba akahiti naye nga ye ng'omuntu personal tetumumanyiiko kigenze nnyo wala kubanga saga ze bakola amawulire agabakolebwako in most cases gakoma eyo matono nnyo penetrating paka eno mu Africa mu Uganda gye tuli naye kyasanyu nnyo okulaba nti ne taata wa Rihanna ali waneno mu ggwanga erya Uganda. Of which yes nga we nkugambye Rihanna ye teyagiddeko naye tomanya munnange tuyinza okufuna omukisa gwa Rihanna okubeera nga ajjako naye wano mu ggwanga. Rihanna no Beyonce yajjako mu ggwanga erya Uganda. By the way Beyonce yajjako wano mu ggwanga erya Uganda ekoni yakajjawo emirundi mingi yajja n'aperforming n'agenda n'ogenda twali tulinze DJ Khalid awali eri ku bazita batya awards bali Mama Awards kubanga DJ Khalid bali bategese Mama Awards wano mu ggwanga erya Uganda nga DJ Khalid yagenda okubeera nga ajja abere host wanene mu ggwanga erya Uganda. COVID-19 n'agenda ayingira mu DJ Khalid n'agamba test jakikola virtually okubeera nga ye akolera erindooza ku Zoom yabere MC nga ali eri nga awards zigenda maaso ne Uganda ndwagenda otumaliriza nga n'award tezibaddewo mu ggwanga erya Uganda. Simanyi obanga bazitutte Rwanda oba gye bazitwala simanyi obazaaba nawo batezaabawo zijjukirawo kategori z'Abannayuganda bali bakozeewo n'eziwera basobole okubeera nga beewangulira ku Mama Awards omanyi nazo z'amaanyi wezito wezagenda. So DJ Khalid tasobola kubeera nga ajja muyimbi ky'omulala. Rihanna yazzeeko mu Africa lwakuba tatuukangako mu ggwanga erya Uganda naye nga Rihanna alina charity foundation gy'alwaninga ebintu by'okubeera nga addiza bannayuganda ulira bannange neeteekawo ebintu by'okubeera nga addiza abantu ab'enjawulo besides obuli munnayuganda oba toli munnayuganda kubanga waliwo n'eddwaliro wamu n'amasomero gatera okubeera nga azimba abaana basobole okubeera nga basoma amalwaliro abaana basobole okubeera nga bajjanja mostly afokasinga nnyo ku baana naddala ng'olina talenti kubanga waliwo ne mwana muwala gwe yakajjayo awo yabadde munaggana mu Nigeria eyayimba obulungi Rihanna n'amuteekinga on n'asobola okubeera nga kwegamba ng'amuwambaatira kati mwana akuba ennyimba ez'amaanyi. So Rihanna y'omu ku bayimbi abalina ekisa ate abafaayo naddala eno mu saidi za Uganda. Tomanya taata wa Rihanna okubeera waneno mu ggwanga erya Uganda kiyinza omuwa enkizo okuddayo n'agamba omanyi muwala wange nabaddeko mu ggwanga erya Uganda nga waliyo babloga nga ba SMX nga
waliyo abayimbi nga ba animation nga bayimbi nga bani nga waliyo abayimbi nga ba Big Eye nga waliyo abayimbi nga ba Khalifa Ganaga nga waliyo abayimbi bangi betulina wano mu ggwanga erya Uganda okitegera amunnyonnyole ku life gye yabaddemu wano amunnyonnyole engeri gye tulya Rolex omanyi Rolex kintu kya ttabbo nnyo wano mu ggwanga erya Uganda amunnyonnyole mbu bampadde ku Rolex nalabyeyo ensozi nalabye nga balima amatooke tomanya kiyinza osikiriza Rihanna n'agamba are you for real? Let's go and visit the part of Africa, Uganda. Ogendo langa ne Rihanna aziwanino mu ggwanga erya Uganda ate wajja manya waliwo ebiba bigenda tusamukirako engeri ya Running Foundation ye eya charity ayinza otuukawo nanga manyi SMX oyo blogger mulungi kamu adopting ng'omwana wange olaba bwe bantwala esajja ekkulu ne bantwala ntandika okubeera nga mpita Rihanna mami okitegeera oba ayinza okujja wanino by the way serious note asobola okujja n'azimba amasomero kubanga kyasinga okubeera nga akwasaganya naddala buli nsi gy'agenda mu Africa azimba amasomero n'azimba eddwaliro ate eddwaliro n'amasomero gazimba asigala yaga financing oba okitegera bulungi nga Gaddafi we yazimbanga emizikiti wanino mu ggwanga erya Uganda n'ebisigadde naye nga egyo emizikiti gyazimba yasigala agifinancing nti wegiba gyetaaga kuddaabiriza langi yasindika ssente saawa zeswalawo simanya saawa za Ramadan wetuuka asindike facilitating abamaseeka baimaamu ez'okusiibulukuka kwegamba ng'asigala afinancing ne Rihanna naye wati wakola amasomero n'amalwaliro gazimba asigala aga financing so kibera kula lya amaanyi ate ne tatawo okujja nakyo kituzaamu amaanyi kitegeeza mu Africa yes we are mostly Uganda. We are the part of Africa. Kan kusaba subscribing on SMX Media tujja kuba missing updates na ddala nga zino waneno ku SMX Media. Amanyi dobozi kadeze mu SMX I sign out.